abasirikale mitwaro mukaga n'ekitundu. Nihenga bano kusingira dala. Bano babadde mu gibaita Red Square. Kibangirizi. Ekinene ekikolerwamu ebyensonga mu nsi eyerasha. Boleseza ennyonyi ebikumi bina. Naye nnyingi ku zote zibuuse. Olw'embeera y'obudde badde mu nsi eyerasha. Paka nti wetegekera lubimbi kokoro yewerera lubimbi kokoro yewerera mukono. Kakati embeera y'obudde naye batangidde. Ne bateya buluza nnyo. Kugenda kwecho chibaba deva tese tese. Nyonye vikumi vina. Tezibuse ngawe zandibuse singawe ba tese tese wechibade. Era nama uli agade gafuruma. Kuluparedi ngawe zina avera. Si wechibade. Uruwari rugo mnunja mpuliriza. Kakati kugaya nti. Boleseza ngojeke nyonye zili vikumi vina. Items katuchiteke mlulimi olwe budu. Na ye. Ebyokulwanyisa sechinomu. Chimu kuchimu. Kati kati yeno mundu. Eno mundu chikachirala eno tanka evika ziite items enkumi biri mubina zeboleseza baziita military hardware mululimi olwebudwe wafu akati mumbere eyo nebibanga bwe bibera bulijjo siwe bibadde abantu babadde basubira okulaba ebintu ebyamanyi ebyobuzira wakiri nga ne mu speech y'omukuru ebimu kubibadde bitekeddwa mu matu gabatesi gabawuliriza abamunga batesi abalalanga baagaliza mwandi badde mu koku buwanguzi obutuukiddwako mu nsi ya Ukraine choka bino byonna omulunja mpuliriza njagala kukubuusa nti bafunze kunkobotokedde busa balinze nga mye omusajja omukulu Putin Vladimir Putin wensi ya Russia ebigamba bikute kisajja kikulu taina kyayogedde nga asasa maza era taina kyayogedde nga tebakiwulirangako okusinzira kukwogera kwe okwolwaleero kanno bwatyo naba nga abatebuse wadenga atera kusaidi emu kugangi oluse ebintu bingi biba kiso ekisala wabiri eno kisala neno kisala kakati enteekateeka era wadde wayogera wano naga ndi waliwe bigambe ebibuze mu speech y'omukulu wakati mu kuteekateeka okwogera ku lunaku luno ayogedde nnyo okusingira ddala ng'agezaako kubuulira nsi lwaki yagenda mu nsi ye Ukraine kubanga agambye omunyampuliriza nti eggwanga erya Ukraine ne bwe lyandibadde neeyiriza erya ezaava ebwamba kaloba ne TZ Tanzania kiba kinafui baga nti eddogo yalijja TZ au chiba chama nyonga nti yalija Tanzania chichiweuka mukakati Putin ya Gambia sajabina akati singa newe chandi badde chi nga Ukraine yaine ebiziyize ebigano lutalo obulumbaga si bulumbaga yechikwe kwetu aha chigambo checho obiziyize chikwe kwetu kino kyali te chiyinza kusazibwamu na dalangensi Russia nse yetwala eyetengeredde bali te bayinza kubukawo era wakiri kino nawe nebo wandibadde gwe wandibadde okikola kubanga waliwo okutiisatiisa nti eggwanga lya Russia lyagwa mu lukwe lwa NATO ate ebitongole nga UN nebigaana okuwuliriza Russia kakati nga mu buli ngeri bw'oba musajja ng'otudde mu makaago nga gwe yeetwala gwe aggulawo gwagula emmere toyinza kugamba nti siirumbe obeera mu TTZ agambye Putin wabadde ayogera. Wakati mu nteekateeka za Victory Day olunaku luno olw'obuwanguzi. Agendi mazima ddala twakizuula nti NATO n'ab'omukago gwayo ne European Union baayina olukwe olw'okutulumba balumbe eggwanga eddene erya Russia. Kati nga mu buli ngeri yonna oyina okubeesooka waakiri obakube entiisa. Kale nno y'ensonga lwaki olutalo luno lwali teluyinza butabaawo kubanga olukwe baali balukoledde kuyitira mu gwazi badde nkubuulidde ne nkutegeeza nti nabo bennyini ng'oggyeeko bano ababadde bawujje eno omunyama ababadde baagala ebibaawo bibeewo naye ne Russia yennyini nga gavumenti bye yateeseteese tebituukiridde nkutegeezezza ku nnyonyeza abadde zirina okubuuka bakira ziri mu kwegezaamu mu kabonero kaabwe keba kwatiddemu ekikwekweto kino gye bayise Z formation
Eyo ndiji kunyonyola naye eno bwe bati bwe babadde batambula nga bakola enteekateeka naye era ennyonyi tezibuuse olw'embeera y'obudde kakati ebyo ne bibanga olunaku birufudde olutabanga omwezi eziteekeddwa teekeddwa nakubuulidde ne nkugamba nti mu 2015 ensi ya Russia bwe yali yakalumbe gwanga erya Ukraine ne bawamba ebitundu ebiri e Crimea omuli Donetsk ne Luhansk mwana watu 2015 olunaku oluha kyali kya maanyi naye olwaleero ne wankubadde nga waliwo ebibuga ebimu mu nsi ye Ukraine Russia byebadde erinako enkizo nga ebulako katono bitwala nga Mariupol n'ebyo byonna tebyogeddwako bisirikiddwa ate n'ekyokulangirira ekiddako kitusubye nnyo mu sipiiki eno tetukifunye kakati awo tusigaddewo ku chapita kwe tuli tetunnabikula lupapula lulala newankubadde ng'olunaku lwo lutambudde kumunya mpuliriza abagezigezi tebali mu Uganda wukka ebi ensonga nga bwe zibadde zigenda mu maaso ku mikutu egy'enjawulo kubanga guno gubadde mukolo gwa gavumenti nga gavumenti yaguteeseteesera yandyetaaza abantu bino byonna abantu babiwulire naye emikutu egimu abayaye bajibye nga bwe bagaba wano ne bagitwala mu ngeri zaabwe akati emikutu gino mu kifo ky'okuwandiikwako ebigambo nti oba kale ekiriwo ekigenda mu maaso n'owulira awo mu kasonde wabeera ebigambo ebitera okutubuulira ekinaddako oba ekigenda mu maaso wabaddewo ebigambo ebiwandiikiddwa naye nga mu ngeri si ya gavumenti ye yabikoze ngeri tebadde ya gavumenti wabula abayayi abali mu kulwana ne gavumenti mu ngeri ey'obwongo be babbye emikutu gino egya TV ne bagiteekateeka nga bo bwe baagaana baga nti on your hands is the blood of thousands of Ukrainians and their hundreds of murdered children. TV and authorities are lying. No war. Kakati omulunya mpuliriza ebigambo ebyo bw'otaputa taputa alenga nti engalo zammwe zivulubanye omusaayi gwa bannansi mu Ukraine kakati kino oteebereza bwe kiyinza okuba ku TV ye Russia olabira nti abagezi tebali Uganda wokka ne mu nsi ezo ez'abazungu sebo nabo bagezuwala mu mbeera efaanana bw'etyo kino bagezezaako okukirwanyisa waakiri balabe bwe bayinza okukiggyawo naye kiremye mpaka emikolo n'okutuuka olwaleero TV nnyingi ate ez'amaanyi mu nsi ye Russia zikyayisa ebigambo ebifaanana bwebityo naye nga banoonya eyatandiikiriza okubikola tebayinza yadde okumulaba lw'olutalo munda mu nsi ya Ukraine ate mwanattu n'olwaleero lukyagenda mu maaso era ekibuga Mariupol omulunya mpuliriza obulumbaganyi bukyakolebwa naddala ku kikampuni ekyo kyentera okugamba eky'ebyuma steel ne iron bali eyo babbinkana naye nga abasajja abali mu byuma ebyo abali mu factory eyo sajja abalwanyi bamanyi kituufu nti bayinza obutawona kabe lubaale kabe katonda bayinza obutasukkawo ku bulamu obusigadde mu bulamu bw'ensi eno naye beeteefuteefu obutalekulira beeteefuteefu obutabaako kirala kibaga nti bawanise emikono wabula basigale nga balwanagana kakati waliwo okwogerezeganya ye Pulezidenti Zelensky kwalowooza nti kugenda kubaawo wadde nga Russia tennavaamu kagambo n'ab'ekitongole ekya United Nations tebannaba kugamba nti kinaabaawo naye nga yo Ukraine ega nti waakiri wabeewo enteeseganya abantu abo bafunikeko obuyambi obuvaayo bajje bayambi